Alright, nzei waswa Emmanuel, mugamba mtia mwena abatugoberera obula mbugamba chie mjie baliko. Bobi Wine neba nafaba NUP, onakuledo basobo nukubanga, utuwabali tumanyi wa jakutia muko, badeke wakaba umulem. Na imu nangu alifanyo mkulu okutebwa okuva mukoti higanga, na wewa na mateka gubita damuku wa mkunga na zisuka bantu bibiri, atenga wali mtu aina mask. Nituloza ati munanga gana soka ye setting, asoka gule maski, taso pende kupidi ndevyo, abate kugundi ye wali, eka mocha, na alangira tumwine, taso anagoba ya dembata. Niyama sanja bebe ya ufuzi, hey, umusanja mumurangire nyoa, sanja abane mwakolo kose tumwine. Jeno umurambate mwamutinde, mwamukakanye kone mpufani wabugolo gosi ku internet, ningana, Uganda mwadechi, abantu tupenda bebe unye tumwine abadechi, ne anyway. Sente ya msefe ni wetu kwekula weta kusiusa. Ibe bieleta. Omukulu ono Bobi Wine. Ne team yona balangiridde ekiddako. Eraze zino program zawe. Ezenkya. Kale se ezenkya. Eze nakuzomezi nga abiri mubiri. Kwekusande. Ono. Bagete bagenda kuimilida. Bagenda kule nteka teka zona district somwenda. Zebatake nzemu. Bajja kutubulira ngeje bagenda kuziru chingamu. Then utandika nencha, ntegeddeko nti bagenda kukwata kubo lya West. Era nga batugambye nti first stop over. Change your job, ne Fort Potro. Kitegeeza nti mikwano gyaffe, abali ku luguudo olwo olw'emitiyana road okuva e Busega wali. Gende zigoti, paka mitiyana. Ve mitiyana kirira mchenda kasanda, paka mubende. Ve mubende, kirira chegegwa, change your job. Awo na mjakula wa kubobi wine onakuruwe ncha. Then we over a change of jokiri le Fort Potro City. We wali stop over and oze yoyo. Egena kubeda maini. Awo katusubileba na soro gubeda mateka. Electoral Commission ngeba gambi. Then chitekeza yavao. Tuba subido kukirida bundi bujo. Na wasige tujoko tuwa gambo. Ne katika sabatu kwa western. Baba kwa talika sese na wasigande. So kati hawe ncha. Gamba munagambe munenti people power encha bali Fort Potro jibagendo campinga ate basinziria wasasane ebintu bisigale joko tubategeza bulungi nnyo ye mugisha muntu onaku lwencha agenda kubira bunyoro region bwe manjogera ku bunyoro manjogera ku district singa kagadi nenga okusim bunyoro batandikira cha masindi hoima mwe basokera kakumiro ne wasigadde then ate yoweri tibahabulwa Museveni onali mu bitundu bya teso era nga atandikidde soroti kati agenda kuba alambula teso subregion era sokedde mu soroti town iyo gye baatandika empya capital city si capital city city eyo mwe bagenda okubanga mwe batandikidde leero era mwe bali FDC amuliati ali mu Arua mwageza okubanga akwasaganya ekyukye ye Museveni yatambuze ngombo mwa meeting abaliddazi ba NRM bo basasanye enjiri amuliati yazi kampeni azikubira mu bigere tayamba langato then abasigadde tumanyi bulungi bagenda kudda mukubapo tebali clear katumba agenda gama techali nakapiripiriti ali no mulira ngali kampala roga nakapiripiti wagenze yodi nokomawo ngati yatuse yaina amanyi nokutumia bandanga abegulu mubangambira nti mbagala nnyoze katumba I know muzo kutumba bandama hudi bamukubire campaign oyo John Katumba nase kalembe ali mukwe buzabuza bwakubabwa omulamu wadde e Kampala nayambalawo yali mukulya chapati mwesige simayi wajazi kubira yate onani omulala onomutabani wambonye kabuleta naye ali awatibwati mpulideko balira abadde voice of where oba teso naye abaddeyo kale abo bo tebaina nyo impact amaaso gatunulidde nnyo mugisha muntu Bobi Wine His Excellency Museveni mpozi ni amuliyati amaso kigasinzo kuteke sida kwabo betusinge nyo okutambuliza aka amaso bali abalala bagamba leto genda kuje jinja ni batalabika ko kwegamba kale bwe gutobe guli race result ku bantu nga basatu bibazi okubera abamakuru ennyo mu race eno kale mutegeje bagendo bera mwe bali kutugobera